jjukira nti ffenna tulina ekiseera we twali nga tetutegeera, we twali nga batutegeerera butegeerezi abazadde abo. Era tukakasa bulungi nti mu kiseera ekyo bangi mu bazadde abazaala abaana baabwe essaawa zino abamu baabalekawo. Oli n'akula nga tamanyi maama we, oli n'akula nga tamanyi taata we, oli n'akula nga tamanyi bantu be. Embeera bw'ekyo bwefaanana. Naye gwe Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga yasobozesa mukadde we n'akulera, n'akukuza, n'akuzaala, n'akulabirira, n'akusomesa, kuba kino tekiriiko yasomye n'atasomye. Bangi abasomye nga wandigambye nti yandibadde talina mbeera eyo yakuyisa bubi mukadde we oba omuzadde we, tubalabye. Obuntu eby'ensi eno bitabudde nnyo abazadde n'abaana baabwe. Naye gwe omwana gye buva ne gye budda olina kusigala nga oli mugonvu eri muzadde wo, kubanga bye yakolwa Allah bye yamukozesa okuba nti obaawo bingi. Ebimu ku byo oyinza obutasobola kubinnyonnyola, bisobola obutakunnyonnyolwa, oyinza n'okuba nga tosobola na kubijjukira. Abaana bangi ensonga eno bagigayaaliriddemu nnyo. Naggambye nti abaana abavudde mu ssomero, nange naawe tuli baana eri bazadde baffe. Ensonga yonna gye tuba tukoonyeeko manya nti nno ekwata ku buli omu. Ezzambi ery'okujeemera omuzadde ddene, era ezzambi eryo Allah yanguyiriza ekibonerezo kyalyo kuno ku nsi. Ng'omuntu tannajjuluka kuva mu bulamu buno bwansi, ekibonerezo ky'okujeemera omuzadde akifunirawo wano ku nsi. Naye waliwo obuvunaanyizibwa omwana yenna bw'asaanidde okuba nga yeeyisaamu eri muzadde we, nga bino byo byatteeka ku mwana yenna eri bazadde be. Allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga eno ey'okugondera abazadde y'emu ku ibaada ze yaliraanyisa okumwawula, nti bw'omala okusinza Allah mu bwomu bwe n'omala okumuweereza mu bwomu bwe, ekiddako wa bil walidaini ihsaana, n'abazadde bombiriri maama ne taata bayise bulungi, weeyise bulungi gye bali. Era tugenda kugezaako okugaziwa mu nsonga eno. Katutandike n'ensonga eno esookera ddala. Biki ggwe omwana biwandibadde okolera bazadde bo? Al ihsaanu ilayhima, al ihsaanu ilayhima, okulongoosa gye bali, okweyisa obulungi gye bali. Oli ayinza okwebuuza, naye mazima ddala nandyeyisizza nti obulungi eri abazadde, kubanga nakyo kikulu. Oyinza okuba otegedde nti nina okweyisa obulungi eri abazadde, naye kino nkikoze ntya? Ky'osaanidde okumanya okusooka kwa byonna nti okweyisa obulungi oba okulongoosa kinnume ky'okwonoona oba okweyisa obubi. Al ihsaan ضد الإساءة. Era okweyisa obulungi kwe kusembeza, kwe kukola ekirungi ng'okikolera omulala. Kati wano tuli ku bazadde nti kwe kukola ekintu kyonna ekirungi ng'okikolera bazadde bo, ng'okikolera maama wo, ng'okikolera taata wo. Era okulongoosa kwe kukwata abamu mukunnyonnyola ekintu kino kulongoosa, olega an yuqaddima al insaana fawqa ma ladayhi, omuntu okuwaayo ekyo ekisukkuluma ku kikye, ku kyayina. Nti bw'oba ofunye oguzikiroza sukaali 2,
ye wamma mitwalayo 3 oguze kilo emu eritwalayo 2 okukwata n'owaayo n'owa omuntu yenna wano tuli ku muzadde naye omuntu yenna n'omuwa ekyo ekisukkuluma ku ekyo ky'olina gwe n'ofuna ekitono ye n'afuna ekingi kulongoosa era okulongoosa kuno muganda wa mwannyinaze kiraamo ekyatuweebwa okuva mu ggulu Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatuwa kiragiro okweyisa obulungi eri abazadde Allah nga bw'atugamba ati wa idh akhadna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana nti twakola endagaano era twakola endagaano n'abaana ba Isirayiri obutagatta Katonda okusinza Katonda mu bwomu bwe obutamugattako kintu kirala kyonna wa bil walidaini ihsana n'abazadde bombiriri maama ne taata okweyisa obulungi gye bali eyo ndagaano kitegeeza nti buli woogezaako obutakikola ne weeyisa bubi omenya endagaano ate endagaano gy'omenye mwana wattu si ya muntu ku muntu omenya endagaano wakati wo ne Katonda we yakutonda omenya endagaano wakati wo ne Katonda we yakuwa amaaso g'olabisa omenya endagaano wakati wo ne Katonda we yakuwa amatu g'owuliza eyakuwa emikono gy'okwasa eyakuwa amagulu g'otambuza kati gwe eri oyo yenna ayeeyisa obubi ayogera obubi eri muzadde umanya nti nno oba omenya endagaano enywevu abaffe otuuka otya okumenya endagaano wakati wo ne Katonda wo ate nywevu